baleko ba mikwano kansubire nti muli bulungi kakati olunaku lwaleero ngenda kwogera engeri gy'eyinza otandika bizinesi ya saluuni. Gwe wenna ng'oyagala otandika bizinesi ya saluuni ngenda kwogera ku ebyo ebikwetaagisa okutandika bizinesi yo eya saluuni. Nga tonnaba kutandika bizinesi ya saluuni, kijja kwetaagisa requirements zino wammanga. Ekisooka, bw'oba nga olina passion mu by'okusiba enviiri, mu hairdressing, mu kola enviiri, kirungi nnyo, kijja kwanguyira nnyo okutandika bizinesi yo eya saluuni kubanga obeera ky'ogenda okola okyagala, kijja kuyamba okukitwala mu maaso. Kati buli w'okola ekintu ng'okyagala kikuleetera okuba ng'okola ekintu ekirungi. Kati gwe wenna ayagala okukola bizinesi ya saluuni, manya nti kino kye njagala nkyagala, kye njagala okukola nkyagala. Bw'oba olina that passion, bizinesi ya saluuni kijja kuyambako okukulaakulana. Ekirala, olina okubeera ne rent. Kijja kwetaagisaayo rent nga wa bukadde 8 gw'atandika bizinesi ya saluuni ng'otandika butandisi. Kwetaagisaayo nga kisinziira ekifo ky'oyagala, naye ebifo ebisinga ebiri bize bitandikira 8,000, 3,000, 5,000. Kati bw'oba ng'ogenda tandika bizinesi ya saluuni olina okuteeka ssente za rent wabbali. Ekirala, bw'oba nga oyagala okukola bizinesi ya saluuni kijja kwetaagisaayo furniture z'endabirwamu, embaawo ezigenda okubeera mu saluuni yo, emmeeza, entebe, ebyo byonna obiba olina obikonsideringa nga tonnaba kugulawo saluuni yo, olina obigula n'ebibeerawo. Emmeeza fanikyo nayinza okutwalirako 9,000 gw'atandika obutandisi bizinesi eno eya saluuni. Ekirala, kijja kwetaagisa obumanyirivu. Gwe wenna ayagala otandika bizinesi ya saluuni oba olina okuba n'obumanyirivu mu kintu ky'ogenda okukola. Omanyi okusiba enviiri, omanyi ozikola, ebyo byonna bikwetaagisa ng'ogenda okutandika bizinesi ya saluuni. Kaakati gw'atamanyi kusiba nviiri, kuzikola, kijja kwetaagisa managerial plan. Gwe atamanyi kusiba nviiri, ojja kufuna omuntu amanyi okusiba enviiri akoleki, akubeererewo mu saluuni yo nga bw'osiba bakasuma bye bajja abakolako. Kati nga gwe okola kimu kya kulaba bizinensi yo ngeri gy'etambulamu n'obinootinga down, ate nga naawe bw'oyiga. Oba olina okufaayo nnyo okulaba asibye ata bakasitoma enviiri, biki eyo gye bayita managerial skill. Requirements endala ekyetaagisa mu saluuni, olina okubeera ne equipments. Equipments zino mu saluuni ezeetaagisibwa mulimu hair dryer ng'eyinza okumalako ng'5,000 egya Uganda, flat iron ekola enviiri z'abakyala naye ejja kumalako ng'15,000, mirrors ndoza mirrors zijja kuba nga 3, buli mirror eyinza okositinga nga 15,000. Awo nekitegeeza bw'oba otandika oyinza okozesa mirrors nga 2 zijja kumalako 3,000. Plastic chair, akatebe bakogenda otuuzaamu bakasitoma abali mu kulinda. Oyinza otandikayo n'akatebe nga kamu kajja kutwalako 3,000. Kijja kwetaagisaayo water heater ng'eno eri mu 12,000. Waliwo ne water storage tank enekuuma amazzi g'ogenda okozesa mu bakasitoma abo, kuba kasitoma abo ng'obakola enviiri, eri mu 5,000. Ekirala, kijja kwetaagisaayo blow dryer, eno ojja gisanga ku 10,000. Towels ne aprons nazo zeetaagisa mu bizinesi ya saluuni kubanga
obogenda kola kuba customer oyino bela ne towels ezinakaze enviiri zaabwe ne apron ekuyambako ebizigo obutagenda ku mibiri gwo. Kino towels zijja kumalako nga emitwalo etaano. Sink seat ejja kumalako emitwalo ng'ana, nayo yeetaagisa mu bizinensi ya saluuni. Ekirala ekyetaagisa waliko transport and masculines. Transport nayo ejja kwetaagisa yo ng'emitwalo 15. N'ekirala ekikwetaagisa ng'ogenda ogulawo bizinensi ya saluuni waliyo adjustable chairs. Eno entebe customer kwatuula ng'omukolako enviiri neri mu mitwalo nga 85. Ebyo byonna obigatta wamu bijja kumalako ng'emitwalo nga obukadde 2,650. Ekyo oba okimaze ng'omaze okugula ezo zonna requirements. Kati ekiddako olina okubeera olina getting a license. Katugambe ofunye rent, olina passion y'okola enviiri, requirements zonna omaze ozigula. Ekirala ekiba kyekwetaagisa kwe kufuna license ekukkiriza okukola business ya saluuni. Kati eno license bagijja mu government, ogenda ku state council oba n'ogenda mu KCCA no applying for this license. License eno yekukkiriza okukola okuoperatingayo business. Sente zaayo kisinziira ku bunene bwa business oba business size yaayo weba yenkana. Kati gw'atandika oyinza kiyinza okujja bayinza okujjako ng'emitwalo 2,500 buli mwaka. License eno bagisasula buli mwaka 2,500 ku mitwalo 6 kisinziira size ya saluuni yo gy'oba ogenda okukola. Bw'oba omaze okufuna license awo ne bw'otandika okukola. Byebyo byonna nga biwedde ekiddako kwe kugulawo bizinensi yo. Bw'omala ogiggulawo olina ofuba okulaba nga okola ku bakasitoma bye baba bazze. Ebyo byonna nga biwedde ekiba kiddirira kugulawo bizinensi yo. Bw'etandika oba olina okusaayo nnyo omutima okole ennyo ate bakasitoma bakoleko bulungi. Buli wona okola ku bakasitoma bulungi kijja ku increasinga bakasitoma abo, bajja kuleetera bakasitoma abalala bizinensi ebeere nga etambula bulungi esaksidinga. Roughly business ya saluuni bw'oba oyagala ogitandikawo kijja kwetaagisa ng'obukadde 5 okutandikawo business entonotono. Etandika obutandisi kijja kwetaagisa ng'obukadde 5. Business ya saluuni eno bakasitoma bajjawa? Bakasitoma, okufuna bakasitoma kiva kukolako obulungi bakasitoma abo ababa bazo bakola enviiri. Oyo gw'okoze obulungi yakusikiriza bakasitoma abalala ne bajja ne bakuleetera bakasitoma. Gy'okoma okola obulungi ku bakasitoma abo gy'okoma okufuna bakasitomas abalala. Ekirala bakasitoma abamu bava through word of mouth, nti genda ng'ogamba abantu bizinensi yo, market yo business, abantu bategeere ki ky'okola. Nti bw'oba okola saluuni n'ekyo abantu bakitegeere nti oli wa saluuni. Olina bizinensi ya saluuni bagambe mikwano gyo, bonna bakasitoma bajja kuva eyo. Byebyo byebimu ku byetaagisa okukola bizinensi ya saluuni mu Uganda. Gwe wenna ayagala okukola bizinensi ya saluuni, follow that procedure otandikewo bizinensi yo. Mwebale nnyo okumpuliriza mwena mwena abasubscribinze, mwebale nnyo okusubscribinga. Abatannaba kusubscribinga nga gwe mulundi gwe ogusooka okulaba eno video oba gwe mulundi gwe ogusooka, bambi mbasaba musubscribinge ate temwerabira okuteekako notification bells. Please don't forget to subscribe, like, share and comment. Aba subscribe binze mwebale nnyo okusubscribinga. Thank you.